Mwala wa Yesu Maliza Semakula. Totutambala situjja kutambala. Eyo fezi gye wakuttemu eryekkubo tolidanga namu yadde okirowoozaako. Okay? Naye ngeno chapter njivaako. Nkwagaliza birungi byereere. Era nkusabira nti Mukama akugjemu ago amalala geweteekamu geweetaddemu. Kubanga omuntu buli wootamanya nsobi oyinza okubanga oyinza obutavaayo kwenenyeza abantu naye n'ogamba nti Mukama alina ekkubo lye nakutte nga si lye nandibadde nkwata. Kubanga Bayibuli gyesoma yo kennyini egamba nti Bayibuli eyina verses nyingi nnyo ezikubiriza abantu okuba n'okukkiriza ate era okugoba ebiruubirirwa byabwe, pursuing aspirations, era n'okwesiga mu Katonda. Okay? Kankwe example. Abefeso olunyiriri olwokusatu. The verses 20. Sura ya 2. Egamba nti, now to him who is able to do immeasurably more than all we ask. Eryo you are kola okusukuluma kwebyo. Byetusaba ne byetulowooza. According to his power, okusinzira ku maanyi ge agakola muffe. Kati gwe scripture yinza ginnyonnyola otya? Bw'okwata Kyagulanyi n'omuteeka wali eri, eyo scripture yinza kuginnyonnyola otya? Jeremiah 29 olunyiriri olw'11 lugamba nti, manyi, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you a hope and a future. Ephesians chapter 2, the verses 10 says, For we are God's handwork, created in Christ Jesus to do great works, which God prepared in advance for us. Proverbs 16, the verses 3 says, commit to the Lord whatsoever you do, and he will establish your plans. Matthew 19, the verses 26 says, Jesus looked at them and said, with man, this is impossible, but with God, all things are possible. Like, kati gwe mwezo verses, bw'olaba Kyagulanyi, tosobola munyiga mwezo verses n'okubiriza abantu nti sigala ng'oloota. Kyagulanyi wandibadde omuwerayo ng'ekyokulabirako nti mulaba omusajja w'emagere. Yali wano nga bamuyita muyaye, nga naye kennyini yeeyita mu Rasta, naye mulabe. Teyalekeraawo okuloota. Yeŋŋanza omusajja amaze mu buyinza emyaka 4 nga wamundu n'amweŋŋanga. Naawe okimanyi bulungi nnyo nti abantu omusajja oyo bamwagala, okimanyi bulungi nnyo nti bamulonda. Oli ekimubeezezaawo mundu. Mukama yeebazibwe. Pastor Martha Semakula. Nsaba njogereko eri obulamu. I have the moral authority to speak into your life. I'm your brother in Christ. Ebiseera ebisinga ndaba abasirikale nga boogera ebintu olusinga si birungi. Naye saagala kuvaayo nnyo kubawabula olw'ensonga bali bategeera mundu ayinza onyiika n'akkuba essasi oba n'akusiba kubanga balina obuyinza ne mundu. Naye bwe nsanga owooluganda ng'alina kyayogerako awotwogera. So, mbadde nsaba njogereko eri obulamu. Oli musumba. Nze ndi musomesa wa kigambo. I'm ordained. I'm not going to use the scriptures because you did not use the scriptures. You used common sense. Let me also use common sense. First of all, you were pastor. But I don't think you started as a pastor. You started from somewhere until you became a pastor. Sometimes we start as ushers. We clean the toilets. We clean the church. We can do a lot of things before we became pastors, teachers, prophets, apostles, etc. Singa wayingira mu kanisa n'okoma ku bwa usher tewandifuuse musumba. Waliwo ekintu eky'obwakatonda ekyakusuukunda nga kigamba osobola okuweereza okusinga kaawo. N'ogenda mu praise and worship, n'ogenda mu buweereza bw'abakyala, n'ogenda wa mpaka bwe watuuka
nofuuka omusumba. I'm giving an example. If at all you went through the processes. Now, singa was stopping us somewhere, notafuuka musumba. Tetwandikulabi oba oli awo ne platform joina oyinza obugifunyirwa kuba oli musumba. Naye ogwo si mululu. Buli muntu atuuka ku kintu okusinziira ku busobozi bwe oba okusinziira ku ekyo ekisa Katonda kyatadde ku mutwe gwe oba papasi eri ku bulamu bwo. Ontegeera, ffenna tetusobola kuba basumba kyokka gwe oli musumba, naye kyakutwala si mululu. There was a divine purpose on your life. Ensonga lwaki oli musumba. Ffenna tetusobola kuba ba presidents, naye Museveni obudde buno president waliwo ensonga lwaki president. There was a divine calling on his life. If in your calling you are called to start from somewhere and end from somewhere, even other people are called, and in their calling they have the starting point and the ending point. When they are moving from 1 to 100, it is not greed. It is not greed. They are working out their timeline. They are working out the purpose. They are working out to fulfill the purpose on their lives. Maybe yes, maybe not. You would like to be a member of parliament, but you cannot. Maybe yes, maybe no, you would want to be a president, but you cannot. That doesn't stop others from becoming. So it is not greed. That is their life. So as servants of God, as pastors, as apostles, etc., we have to let people be. Don't be too emotional. You are greedy because you became a president. No, you are greedy if you overstayed. But you are not greedy to become a president, because if no one wanted to be a president, then can we have a country without a president? We cannot. So if you don't like someone, let him be. I know so many people doesn't like you, but they have to let you be, because you're a servant of God. You were pastor. They have to let you be. Don't you think you have enemies? They don't want you to be where you are, but they have nothing to do. So just leave this man alone. You gave an example. You said, Jesus said that if we have food and clothes, it's enough for us. Yes, it is fine. But by the time Jesus said that, I think there was a king, if you revisit your Bible. So, you mean the king was greedy to become a king? Huh? We have kings. Yeah? From Saul, David, King Solomon, etc. So, they were greedy to become kings? Is that what you mean? Because Saul was anointed by God. David was anointed by God. Even when Solomon was the son of David, but he was also anointed by God. Because God chose Solomon to be the king. Absalom wanted. Other sons of David wanted. But it was Solomon. So, my sister, some things you have to let go. As you don't want that man to become a president, there is also someone who, some of us don't want him to be president, but we have to let it go. So if we have to serve Christ, let us let a few things go. The leaders that are here, let us pray for them. Those in government, those in opposition, let us just pray for them. As a church, if there is someone that you support, like me, I have someone I support, you support them. But if they go through or if they don't go through, just pray for them.
That is our office as the church. Don't condemn. Don't put down. Don't despise. Simply because you don't want that person. No, don't. It is not greed that someone moves from one level to another. No. Sometimes they are driven by purpose. And sometimes that purpose is given by God. Ekirala, ogambye nti omusajja oyo yali wano nga muyimbi. Nga ayina erinnya, nga ayina emirembe. Gwe muli teweebuuza nti omuntu yalina erinnya omuyimbi ng'alina emirembe. Kiki ekyamuwaliriza ne kimusendasenda ne kimusuukunda ayingire mu politics ayagala okufuuka president nga bagenda musiba, bagenda mugobera mu bwaŋŋanguzi, bagenda muliisa tiya gaasi, bagenda mukuba amasasi. Olowooza kiki? Ogonze n'osulowooza nti mululu. Nze ngamba waliwo divine calling, divine purpose. Ekirala, if there is an injustice, let us talk about that injustice. Ekineewuunyisiza, oli abasiba omwogerako obalaata. Tomudespisinga, tomudemeaninga, tomuteeka wansi. Kyokka ono ayagala naye okubeera president ng'oli, ate ye omuteeka wansi. Ye talina gwasibye, talina gwatulugunyiza, naye ate ye omuteeka wansi. So, ekituufu kiki? Mweereza wa Mukama. Ekituufu kijoli. I come to you in peace. I come to you with love. Naye ekituufu ki? Nga twesigamye ku lugero olugamba nti abangi we basimba olunwe wekyabikira, ekyamazima tujja kugenda n'ensonga y'okuba nti tulabyeko abasumba ab'enjawulo, abatali omu, abatali babiri, abatali basatu, abatali bana, nga bakoze vidiyo ezitali emu, ezitali bbiri, ezitali ssatu, nga bagezaako okwongera okunyikiza n'okwongera okulambulula n'okulambika obulungi ennyiriri Pastor Martha mwe yasinzidde okuvvoola Robert Kyagulanyi Ssentamu bakale okumulumbagana. Abasumba ab'enjawulo tuba baleetedde nga bagezaako okunyikiza oba kale abantu ba Mukama Katonda bayinza okuba nga si basumba naye nga bayina eddiini mu bo. Ng'era enzikiriza eyo Pastor Martha mwasumbira abantu mwe yasinzidde okukkakanya Kyagulanyi Ssentamu, enzikiriza eyo nga bagimazemu ebbanga ddene nnyo, ng'oba oliawo singa baali bagoba luwenda lwa kufuuka ba pastors nga baali badde bali ku level ya ba pastor oluvannyuma lw'okuba nti enzikiriza eyo bagimazemu ebbanga ddene, kyaki bagibaddemu ebbanga ddene, bakale kyaki ez'enjawulo bazibaddemu ebbanga ddene, era ng'oba oliawo n'amakanisa gaabwe gabamanyi nti kati abo balinganga abakadde b'ekkanisa. Tulabe ne ku bantu abalina enviiri enjeru nga bavuddeyo okunyikiza ebyawandiikibwa Pastor Martha bye yasobodde okuba ng'avaayo n'afundikira nga mu byawandiikibwa ebyo aweereddemu ekyokulabirako ekya Kyagulanyi Ssentamu. Nga twesigame mu kanyomero akagamba nti abangi we basimba olunwe wekyabikira, tujja gamba nti abasumba abangi abakoze vidiyo ez'enjawulo mu ngeri y'okuba nti bali mu kuwabula Pastor Aida Mamanya, bali mu kuwabula Pastor Martha n'okuteekawo embeera ey'okumubuulira butya olunyiriri bwe yaluleese mu ngeri ey'ekifuulannenge, nga bamunnyonnyola mu ngeri y'okumukwata ensobi n'okugezaako oteekawo embeera y'okumulaga ebirungi ebiri ku Kyagulanyi by'osobola okumuweerako ng'ekyokulabirako, n'okugezaako okuteekawo embeera erambululira Pastor Martha nti omusajja Kyagulanyi ekyamazima akoze birungi byereere, oba nti birungi byereere by'osobola okumufunako ng'ekyokulabirako. Nga tusinziddawo nti abangi we basimba olunwe wekyabikira, tujja kakasa nti Pastor Martha yakoze ensobi okuleeta Kyagulanyi mu statements ze. Omusajja takuliiko, omusajja tanaba kunyega kigambo kyonna, tamanyi nti mu nsi muno mwoli, nti oba oliawo naawe baakuzaala, tali mu ggwanga Uganda, yafuluma bulungi. Buli omuntu tewali amanyi Kyagulanyi wawe yayita okufuluma eggwanga Uganda, naye gw'otaddewo statement nti yadduka mu Uganda, yagenda gye yagenda, mbukati yeekukumye. Gwani agambye nti yeekukumye? Beekukuma mu Amerika. Owaye, beekukuma mu Amerika. Ojjukira Sagaza Koni be baali nga bamunoonya ng'akoze emisango, we yadduka yeekukuma mu Amerika. Ndowoolereza nti yagezaako kwetawula mu nsi zino ezeetolodde Uganda wano. Olw'ensonga nti omuntu anoonyezebwa mu ngeri y'okwekukuma tayinza kwekukuma gye bayinza kumujja.
kubanga Amerika yennyini esobola okuwandula abazibe emisango okuva mu nsi yaabwe tebaagalangako abazibe emisango. Bw'ogamba nti Kyagulanyi gyali yeekukumye obanga agamba nti muzzi wa misango kati yagenda kwekukuma eyo gundi ani agambye nti bamunoonya? Poliisi y'eggwanga Uganda bwe yavaayo yagamba etya wano olyoka ogambe nti yeekukumye? Ani agambye nti bamunoonya? Abakulembeze bakale abakulembeze b'ebitongole ebikuuma ddembe mu ggwanga Uganda mu kuvaayo okwogera ku nsonga ya Kyagulanyi ofulumya eggwanga Uganda n'ensonga ye ku kunoonyezebwa abakyogera batya? Bw'obanga Pastor Martha ogoberera amawulire mu ggwanga Uganda butaye bitambula, omusajja tewali amunoonya okusinziira ku bitongole ebikuuma ddembe mu ggwanga Uganda. Poliisi, magye, SFC biki bagamba tebamunoonya. Kati gw'osinziira ku ki okureleasinga out statement nti omusajja yeekukumye? N'olwekyo bapastors ne bannaddiini ab'enjawulo, abantu abaludde mu kanisa nga Bayibuli bagimanyi okuva weetandikira paka weekoma, nga bagimanyi nga bagisomye, nga n'olunyiriri Pastor Martha mwe yasinzidde okubanga oboolyawo ayisaamu Kyagulanyi Ssentamu eggaali, abantu balumanyi bulungi we luli, balukuvvuunulira bulungi nga tebaluvvuunula nga Pastor Martha nti yalutegeera bubi. Wakati mu kubanga omumanyi era ng'ebbanga lyonna endiga ezisabira mu kanisa ye zibadde zimanyi nti ziwangaala n'omuntu omumanyi. Kati ekyamazima kyansi endiga ze zagifunye etegerako nti omusumba waabwe si ye mumanyi ennyo ebiri awo. Nti asobola okuwabulwa nti oboolyawo n'olunyiriri gundi asobola okululeeta mu ngeri y'okulwogera oba kale mu ngeri y'okuluwa abantu ekyokuyiga n'ekyokulabirako n'afundikira ng'ate ebyokulabirako aleese bikyamu nnyo nnyini ddala nga tebisaana waawo. Musajja yagambye nti mwe bagamba nti ebyo by'olina bikumalenga tekitegeeza nti toyina kuluubirira binene bisingako ku ebyo. Naye mu ngeri emu oba endala era omukyalo no Pastor Martha sijja muyita mukwano gwaffe naye omukyalo no Pastor Martha ekyokulumbagana Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine yakikoze ng'akigenderedde intentionally okusinziira ku bigambo bye yavuddeyo ye kennyini neyewaako hadith neyeeyogerako nti ekyamazima omusajja oba kale ebigambo ebifaanaganako bwe bityo abyogedde okumala ebbanga eriwera ng'ajja abyogera naye nga tebifunanga kyansi y'amasannyalaze wabula nga situnabagenda waawo ku kuba nti yabadde akigenderedde ekyokulumba Kyagulanyi Ssentamu tujja kugamba nti kale oboolyawo yabadde takigenderedde an instance oba kale take for example nti yabadde takigenderedde nti mu Bayibuli ennamba wakati nga tuli mu kwebuuliriza yalabye kujjayo kyawandiikibwa ekyo era mu byokulabirako ebingi by'osobola okuteekawo yalabye kuwa kyakulabirako kya Kyagulanyi Ssentamu okujjako kuba nti yabadde ali mu kulumba omusajja ng'amulumba directly, omusajja atamuliiko, omusajja atamwogerangako, omusajja gw'atalina naye buzibu bwonna kuba nabagambye dda nti ne bw'abanga Kyagulanyi anoonya kalulu aka Pastor Martha si ke kabadde kagenda omufuula omukulembeze nti abannanga alina okukayayaanira ennyo. Naye wakati mu byawandiikibwa manyinze nkigambye ng'abantu bangi nti Bayibuli eyo nnene, Bayibuli nnene nnyo era ng'osobola okugibulira in your entire life, ng'osobola okwogera nga oyogera ku Bible, ng'obuulira nga obuulira ku Bible, naye ng'ekyamazima waliwo ebyawandiikibwa byogenda ofundikira nga mu lugendo olw'obulamu lwonna tobikoonyeeko kubanga Bayibuli nnene. Waliwo ebyawandiikibwa byogenda okufundikira ng'ovudde mu bulamu bw'ensi buno nga newankubadde watandika okugisoma nga oli wa myaka 2 nga gwe wali otegeera ng'osoma Bayibuli, newankubadde nga watandika ogisoma ng'oli wa myaka 2, ekyamazima n'owangaala mu bulamu bw'ensi buno emyaka 10, ng'emyaka 10 egyo ogimaze nga buli lunaku olina olunyiriri lw'ebikulu okusomera abantu, ojja va mu bulamu bw'ensi buno nga Bayibuli togimazeeyo. Mu bufunze nti waliwo ebyawandiikibwa bingi by'osobola okujja n'oyogerako wakati mu kanisa yo nga si byebyo ebiyina abantu ab'enjawulo be birumba. Mu ngeri emu oba endala bw'obanga okisomye ekyawandiikibwa gwe kennyini oli mu position eyeekomako ku byakulabirako ki by'oteekeddwa okuleeta ng'oli mu kusiigira abayigirizwa bo oba ng'oli mu kusiigira endiga zo ekifaananyi. Oteekeddwa okwekomako ku byakulabirako ki by'olina okuwa abantu, okujjako ng'olina kyonoonya ng'omusumba ono bwe twakitegedde nti yabadde alina kyanoonya wakati mu kanyomero ak'okulumba Robert Kyagulanyi Ssentamu. Yabadde ateekeddwa okuba nga alina kyanoonya era kye yabadde anoonya bambi Katonda yamuyamba yakifunye. Abantu abangi bamutegedde, yafundikidde nga trendinze, gw'ate nalitegedde ddi nti mwene ensi Mungu gye yatonda. Waliyo n'omukyala gwe bayita Pastor Martha
ne bw'oba ng'ompadde mulimu gwa kugendanga nsoma n'okulamba abantu abali mu ggwanga Uganda, kyali mberedde kizibu okutuuka mu mbeera etegeerako nti mu nsi waliyo omusumba gwe bayita Martha Namakula. Kyali mberedde kizibu nnyo. Olw'ensonga tubeera bize, tulina okuweereza abantu, tulina okukola tutya ebitrendinze mu ggwanga, tulina obikola blabla. Kati okumanyako obumanya nti waliyo gwe bayita Martha kyali mberedde kizibu. Enno kyamukoledde bulungi ekyokuba nti yalumbaganya omukulembeze w'abantu Robert Kyagulanyi Ssentamu ne kimuwa ku masannyalaze. Kyokka ate ekyennaku ekiriwo kyekyokuba nti ye yagambye nti amasannyalaze gaaliko obudde buno mbugage. Bwe gaba nga gage, lwaki ensi ebadde temumanyi luli nga tannabakoona ku Kyagulanyi Ssentamu? Lwaki ensi ebadde temumanyi luli? Kati yamutegedde ng'amaze kwogera ku Kyagulanyi. Alina okutegeera n'okumanya position entuufu, essannyalaze ettuufu we liri. Azze ng'akola videos ez'enjawulo mu ngeri y'okubuulira enjiri ng'ayogera ku bannabyabufuzi ab'enjawulo. Kitegeeza nti bonna bazze ng'ayogerako bagenza okufundikira nga bakomekkereza tebamuwadde kyanoonya eky'okuturendinga. Paka bwe yasibye ennyama n'akaluba eggodo n'agamba nti ekijja agenda kulumbagana Kyagulanyi Ssentamu. Ne Katonda n'amuweerawo omukisa, naye ng'omukisa agumuweera ku Kyagulanyi oredde agulina. Atrendinze mu kutrendinga nno twabagambe kuyinza obutalwawo bbanga ddene nnyo biri awo. Era tetwalyagadde nnyo yayinule ekyo kimweyinuze nti kati nange nazzenga bwe wajja, nange nazzenga kazibe kapo bwe yajja, era wano wendi nnyo ngenda kubeerawo. Bano bamuwaddemukko just buwi, kumuwaamuko just buwi nti oyo naye bannaye leka tumuwe tumusekkoko ku ntandaalo kyabadde ayagala akifune. Oba kale awulikike ng'afunye kyabadde ayagala. Okumuzaako emikono emirala bijja kubanga si birungi luvannyuma lw'okuba nti naye yabalaze nti si mutiitiizi. Yakasuse lyali nalyo nga bagamba nti akanyuga lyali nalyo taba muti. Yakanyuze naye bambire yabadde alinamukko. Kakati katulinde reply. Omanyi ye mu wiiki ayinamu olunaku lumu olw'okwogera ku nsonga eziba zitrendinze ku ye. Mu wiiki ayinamu olunaku lumu lwa Sunday ng'ali katuuti ng'ali mu kubuulira, okuggyako nga waliyo YouTube agenda omunoonyaako. Manyi ne ba YouTubers bangi olwaleero, kujjako nga waliwo YouTuber agenda omunoonyaako. Naye bw'aba nga taliyo, ye olunaku ayina lumu olw'okuvaayo n'ayogerako eri abantu, era ng'ayogera ali katuuti akamukama Katonda kwafundikirira ng'ayogedde ebigambo ebitagulumiza linnya lya Mukama Katonda, ebirumba omuntu gundi Katonda gw'asitudde. Gw'okimanyi nti n'okulumba abantu Katonda basitudde nagwo guba musango mu maaso ga Mukama Katonda. Okubalumbagana gwe n'obasimba oba n'obalagirako ekyokulabirako ekibi. Anyway, ye olunaku ayina lumu mu Sunday oba mu wiiki olw'okwogera ku bantu bano n'okuba replyinga abamuyisizaamu eggaali. Kati bo bayina ennaku zonna mu wiiki, bayina obudde bungi, obudde bonna babuyina okulumbaganiramu omukyalo ono n'okumureplyinga n'okugezaako omumutereeza mu layini entuufu. Bayina obudde bungi. Kati katulinde kye bagenda okumuddamu, tulabe oba naye anaabaddamu ku Sunday ejja. Omanyi okukuba wiiki nnamba gwe ng'ogenda kubaddamu ku Sunday kwokka. Kampala tugatta mboozi.